zawe no bana maulire abantu na bayine byokola balese office zawe mwebale nyo mwebalire ddala tetujango ko ngabita phase 1 katugenda te mu phase 2 je bayita asgalata kolachi talama mwebale nyo mwebalire ddala ze wendi paka kuluna ko rusemba yo masha Allah taala ate wendi paka kuluna ko rusoka no uli nyako. Thank you. Urazanyo kabako nga muwite wana ya kuzetu ketisi za mkwala atano na wala mana ya mwiji ya maimi mwiji ya mkwetu ketisi bako medians na komedi ya vana bana ya tukuletu keti umuru ndi kuna bako medians vana ake tukuletu ketisi kukira chichama uvuka uvuka bako ma uvuka uvuka mwaka wa aneda tukuletu ketisi ezo ama hii bana ya wana watu ikuwa kuwakida wanafe bana ya wana ya tukuwakida wanafe ili bazo msanyo we mkwiti mkasa kasa mwana utuwa adie mwotuka ya fereri yao ndibe mwungi Lili baza yagenda tugamba watu jimuwa jituwale kati oba mjiru ajiwela ajiteka mu kontena wajituwale ameliko mkwede jai oba tugamba tuwale kuna kukwede tuwa kumida obu hati tuwa kana tutuwale moto keyo oba ye mungye na wakisawe chini jari sawa ya lili pazo ajia ya ugerekele wana mawile atuwa kasi mkwede festival yada wache eriko ero beach wache ya gande wali mazi berachi ewe wante ogela chinda mwe mazi So kati lili pazo ndoza yesawa kugira kale bana bawuli baze bungi abantu bakwaga lili pazo no Uganda yona kati lili kukwe Kwali ko babuze myaka jo ine myaka mike mitufu ko ina ologera ko ologera kafero no tuda ko notuza maso no tuza ake baloga wayogera ko sodene tukiate so kati lili tukiate bera tukabe myaka mitufu ine meka Kwali no yogera ko asini ya ulenti ya so kati lili pazo yesawa Ono ya ita mkundi ya kalabi mkundi Kakula kusta. Oke nak buat kamera. Oli muntu nyenya gwe watukumanyidde sanyusa nnyo okubala baganda bantu bwe tukuze fenna mu kisaawe kino ekyebyensanyuka abasinga abali wano muli baganda bantu tukuze fenna abamu twatandika fenna omwaka gwa 2016 tusinga okukuuma gwe gwa Sseruganda n'obumu nzijja njogera luno nti omuyimbi tosobola kwetengerera era ndaba n'abamu ensobi bazikola owatali baganda bafuganaabaa apps zize nga zetuyita zitikitoko facebook naye mumbeera yonna amawulire tugetaaga kubanga n'ensi yonna gekolayo wekyavuga so sibatute fograti baganda bange nsanyuse nnyo okubeerako nakuwano mungeriyawulo ate ne mutagaana bana bano boolaba nabo si bangu beeta ne batajja ne bagamba oyo wangwa oyo yatukuma abantu abasinga bambuuza nyo lili pazo oli ku intaneti nyo kubanga bakwano bange bano babaganda bange tebalina price tag yendya ate nabo sirina price tag osanze muntu asinga okubeera avairebo gye bali ne bwe mbankooye nnyo esisobola leero ekyansobola tewali muntu gwetwala for granted oba youtube oba tv akatya oba munnamawulire ekinti ono tateekeddwa mu kitafesiya si buli omu muwa ekiza ate kinyambye nnyo n'abasinga bagenze bakiraba betuli mulimu nti omuntu buli muntu ng'abaako kyakubuuza oteekeddwa okukimwanoyogerako eri abantu so mbeebaza nnyo baganda bange njagala okusooka okwebaza omwange bano success models obono omukwano obaoliawe wandibadde ogamba si atunda emmotoka yekka mu uganda ewano wetuli wonna wajjudde bondi nayimba n'oluyimba ababondi lwe baakolamu sente empitirifu ezitamanyiddwa mu mpindo baluyita genda ogula emmotoka naye abaami abawulira omulango ogwo gwe nayimba oluyimba olwo yali success models naye ebiseera ebyo yali atandikiriza nga tannabakugasiwadde mu byakola ne alamusasi n'asituka nannyambako ndoza n'emmotoka yange yasooka eyalawo eyakwata omuliro najugula success asinga mbalete mukimanyi nolw ensonga eyo muganda waffe tukwebaza okwagala kwesi kwayo kakavaawo kale muwe ebindi kabi byaga
okwebaza Success Motors olw'ensonga eyo.
Yeah.
seye ya buseye chigenda kubera okwero beach atajje tene nyanga chidala mposi okutambula tweba za success motors etadde we moto abali kubwe nakawa egambye ti ali lipozo luna beka tuko bus evuga abantu bagende mu beach beach festival twagala tukere kubanga tutugenda kubana limit kunyumirwa overnight paka kuulira bubi osobola okujja n'amazigo n'ata amazo jana kugaachi ennyanja weri woyagala ngo gwako ku nyanja tukere wagenda kubera yo tent ekudi muweema kusuba kumusuba abana abawala temwirabira yo bulesu okuteeke mu kubaga ekyo kyose nga kujjawa mu kibaganda mwabaana abalenzi mwambale ennyambala egenda n'omukolo ogwo n'ebigulimu tekuli nnyo street tekulimu nnyo kweronda kasita obeera nga wategedde nti ogenda mu nkudi wazze mu nkudi what happens stays in eki enkudi n'olw'ensonga eyo tugenda kubeera kumusuwa kumusuwa paka kuwulira mu akapapulu nnyo mu kanooti nga abayaayi so abaana ab'obuwala olwo tusaba mu limiti ng'olugezigezi lwammwe omulenzi bw'aba agambyeko mu nkudi beach festival ya ankulili paso mujje nga mutegekera obulamu obw'abalenzi saba ku olwo mukkakkanye ku miwendo n'olugezigezi olw'okuwe balawuda n'emyaka egifumbirwa bagisaze omulenzi bw'agambako ng'awulira agala muzinemu ku mazina g'enkudi munno tomulumya nnyo kubanga tetugenda ateta tubasaba ku olwo aba kamera kamera muzikumire nnyo ku stage walinga nyimba n'olwensonga twebaza bakadde baffe abaakadongo kamu bagenda kuyimba era mbayita batikitoka madubala abakiikiridde bulungi buli alina ekitonde kyasobola okwolesa bannange mujje baganda bange abayimbi ba raga rege kasanova buli muntu alina ekitonde kye kyasobola okwolesa togenda kuyimba kasita ojja obudde nga bukyala njagala buli omu abeewo ng'amatidde nti mubyaliwo ebyaliwo twanyumirwe ebisinga ebirungo byonna n'ebikirimu n'ebigenda okubeeramu sirina bwe nyinza kubinnyonnyola okuleka nga mugaa waliwo kyoleseeyo waliwo kyendeseeyo eno feeza esooka konferensi esooka tulinayo konferensi ey'omu nga wali tusembedde mu kintu mwennyini olwo tujja kuba tugalaga entambula gye tugenda okutakojja kumenya ekigeomuntu mukulu newaisanga baana n'abakyala emitwalo ebi abakazi emitwalo ebi tujja nzewezija nowaage munanja nogwe nogwe nowe naawe jangu namawulire nowo akukiikirire so n'olwensonga eyo baganda bange omukolo gwetyo gwetutesetese munyambye nnyo temunkubangako njawulo baganda bange abamawulire okuleka okubebaza okwebaza mutambudde nange nga ndi muto okuzibu mukutwala mukugwa ne mukuddamu okusituka naye mbasaba temunvanga mu luno lwenakomye omunkwatire eddala munyweze kubanga manyi mukisobola nyina obunafu bwange ng'omuntu naye buli muntu alina obunafu nsaba oluusi ebiba bitatambudde bulungi nsonyiwe nsonyiwe kuba ndi muntu oluusi whatsapp mukuba nezikwata n'ebiba byensusseeko naye nga baganda bange nfuba nnyo okulaba nga buli omuomusanyusa n'olwensonga eyo baganda bange abamawulire mbeebaza ebbanga lyonna kulowuna kulowuna wanika omukono abantu bakulabe lwowuno oyo wenali omulwadde yatikkanga emmere buli lunaku simanyi ne lwendi musasula ku lwowuno oyo lwowuno abantu bakumanyi muganda wange oyo yeebale nnyo joweriya wenali omulwadde oyo yayungula nekumaziga bangi baganda bange wana abajja mukoi bangi naliko kalifomu naye mbajjukira amalaba kale n'olwese mweba naye mwebale nnyo mwebale nnyoddala naye olekebese bakomediyani ayirini ntale yagenda okuggulawo omukolo yakwira ku stage yagenda okuggulawo omukolo yayaniriza abagenyi
atero mukolo ya kugala eh kugala na ye ese kaja ese mikolo okwetuba mu good beach fest chinda era kati kanokosto laba kutegeka e good beach fest bo twagala omukolo kubiremwe wama sindi sa America kula yakenza ku mukolo ya mbano Baba zegeri jibatuala mwengu. Bashi tekeri mwusei.
banyonyole kati abo gasawo minister of health ataina wekira tuchakala mpaka kuulira bubi nechira tusabo tubulira ni awandi ko luyimba ne producer che yaruko awandi ko luyimba lili pasoruka ya producer luyimba bamuita Montez eyo Montez kubukali kutusala maruzi wasinzira kuchodwa kwechi awa ngate mubiulira munda ba mupande kunjana si bate kusimbe za struggle nezi basi mutujia ko muso omemikati neji bana ngabwo genda ku YouTube yange mimba chiro sibayimbi nenga temusira bawai kasi awali mba kutire kunenga zondo nechire kuna chimba ne nyimba ne kuga umusajja bamulabira kutichire ku wali wacha simbye musimu ne chicha simbye oyi mane kadoko kamu ne nyimba ne kadoko Omanya nze Teo, kola ne Teo's Media wamu ne Braze Media. Kibuzo kyange kiri nti poste ezasooka lwasooka olaba. Twalaba nga festival egenda beera yannaku bbiri. Naye ate kati tulaba wataddewo date lunaku lumu. Kiki ekyakuleetera okwekyusa n'oba nti kansalewo olunaku lumu ebbiri nziveeko. Nakyogedde kyava ku security nga bali abagenyi.
whatever road is it you katogere nga buli muntu awulira tukulide tubimanyi bikolebwa bigenda maso kolo tubireke tusoke tubireke nga bwe tuze tubireka ku mikwano gyaffe egimu bannange kwolwo ndoza abakanoonyamu tukaleke tunakanoonyamu olunaku lwa naye 18 tumuleke tumuleke nilipaza akyakalemu binaddamu olunaku olulala ate era n'ekirala seeka kyoyogedde security kikulu abantu abagenyi be wayise omugenyi bw'aba yakukyalidde olina omukola kikulu omukuuma so buvunaanyizibwa bwange okukuuma abagenyi bange so security ngenda giteekayo kubanga omuntu tiyazze kuwomulabye ennaku omuntu yazze kunyumirwa era wamma oli waddembe okwagala okwambala kyokola ki kyoyagala ekitakutwala nnyo nkeera ku makya bantuga nga wayitiridde kubanga eddembe bweriri abantu togenda pale nesolo okubakujja kuba ekifaananyi kyoyagala okukola kyebaagala n'okweyambula basobola ddembe lyabwe eddembe lyabwe oba gwe okuba kuba kifaananyi tegera waliwo abantu ngebyebantu tebibalya otegeera so wama buli omu ajje agimirwe mu ngeri yenga bwakola ki nga bwayagala nga bwayagala mukolo gwa lunnabe ekirala ombuziza ku Abidex Promotions. Abidex Promotions yakoze yekka. Abidex Promotions abantu banyambye eka abenjawulo nali ntegeka ekintu kino neegayirira abaami yange nebagamba bajjo ankobalamu emaseruko nebaganda babaka abalala yeti bonna nebagamba bagamba banaye nkoze ntya okutegeka okugolokola tunkwatireko kundaba ndiwamu badinje jjako sirinawe ngenda kulaba naye nkunyambeko omuntu abule mu muterese nebagamba naye kinaabira kitya nti naye ffe naffe tulira association yetugatta naffe bakumakode nebagamba ensonga eyo okusinziranga bweri Abidex mulungi nyo ku nsonga y'omuntu waawa gwowa omuntu wa odiensi yo we ako abe mutambule mwenna akukwatireko n'olw'ensonga eyo omutwalo gwe bajja omuntu bakakase nti kuli mikono mituufu bakuwaddeko tuyanza tuyanzeege pasito tuyanza tuyanzeege esaana twagala kukwasa motoka eya bebi wo webale kukola ki webale kukuuma ngendwa ino ozaogibunyifune bulungi tube nga tufune emotoka edeni abaagala wano ntwanumujja kwamufuna